Mugamba mutya mamwe nabali ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugene maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyone kirala like ga video onako lwa lero waliwo omukyalo ombuziza wane kibuzo ngombuza ntisinga omuntu akugamba nti ngoyagala okunyumirwa omukwano timuteekeddwa kubeera nga buli muntu atuuka munne wambuziza nti ekigambo ekyo kiba kitegeeza ki nga buli omu omwami n'omukyala nga buli omu ng'awulira munne n'ombuuza ekigambo ekyo kitegeeza ki nti era oyinza kitegeera otya nti era bw'oba oyagala omwami akuwulire obeera olina kukola ki era n'obuuza nti naye w'obeera oyagala omwami obeere ng'omuwulira olina kumuwulira otya ekigambo ekyo ky'obuuzizza ky'oyagala okumanya kiki kitegeeza kigambo ekyo kikulu nnyo n'amaanyi ekigambo ekyo kiba kitegeeza nti gwe omukyala omwami oyo singa abeera akuyingira ng'agwayo bugwi kugamba nga tomukwata ng'ayingira kitegeeza batakuwulira ekitegeeza obeera oteekeddwa okwefunza omusajja oyo waba akuyingira abeere nga ajja kuwulira nti omukwata wano mu kuyingira abeere nga akuwulira nti osobola omumiima osobola omukwata n'olwekyo gwe omukyala obeera oteekeddwa kubeera nga weefunza oba oyagala omusajja oyo abeere nga akuwulira ate ku sayidi y'omusajja kikyalina okukola omukyala ono abeere nga amuwulira ekyamazima omusajja bwe lwabeera n'akantu kaako nga kampi gwe omukyala tojja kuwulira musajja oyo kiba kizibu omuwulira olw'ensonga buli wabeera n'akasajja ke oba obusajja bwe nga bumpi buba tebujja kutuuka eyo gye busaanidde kutuuka naye omusajja abeera n'obusajja bwe nga buwanvu obeera ojja muwulira ng'akukoona awo wateekeddwa okukoona ng'oyo mukimanyi mu abakyala omusajja asobola okwebakako ng'alina akantu ke nga kawanvu ekyamazima n'okawulira nti kituufu omusajja nnyingidde muwulira alina wankoona wempulira oyo obeera omuwulidde naye n'osanga omusajja ng'akuyingira ng'akantu ke katini nga kampi nga tojja muwulira ng'ojja muwulira ali makkati omumwa ali mu kuzannyira nga tojja kumuwulira nti akutuuse wateekeddwa okutuuka kati n'olwekyo omusajja abeera n'akantu nga kampi kiba kizibu omukazi omuwulira omukazi ono asobola okunyumirwa byonna bibali mu kumukola naye okuwulira omusajja oyo nti mutuufu omusajja muwulidde alina wankoonye omusajja oyo wateekeddwa okukoona obeera tojja kiwulira ekyo oba tojja kukifuna n'olwekyo buli w'ofuna omusajja nga takutuuka bulungi wateekeddwa kutuuka ebiseera ebisinga omusajja oyo aba n'akantu ke nga katono ate nga kampi bwe buzibu obwo bubeerawo ekitegeeza obeera tojja muwulira naye singa ofuna omusajja ng'alina akasajja ke nga kwegamba nga kanene mu sayizi eyo entuufu ate nga kawanvu era mu buwanvu obwo busaanidde omusajja oyo obeera ojja muwulira buli lw'anaaba akuyingira alina w'ajja okukukoona ekyamazima omuwulire gwe kennyini mutima gw'ogambe nti kituufu omusajja ono muwulira okitegeera nga buli wakuyingira alina wakkoona n'owulira nti kituufu omusajja muwulira kati kyekyo kyebabeera bategeeza gwe omukyala obeera oteekeddwa kubeera ng'oli mufunda nga toli mugazi buli w'obeera omufunda omusajja ajja kuba akuwulira ate gwe omukyala omusajja ono ateekeddwa okubeera nga muwanvu ate nga munene mu buwanvu obusaanidde n'obunene obusaanidde omusajja oyo ajja kuba omuwulira bulungi ng'akutuuse awe watuufu wateekeddwa okutuuka oba wateekeddwa okukoona ojja kuba omuwulira bulungi nnyo kyekyo kye bayita nti buli muntu abeere ng'atuuka munne mujja kubeera nga munyumirwa omukwano mujja kubeera nga munyumirwa ensonga ezo ez'omubuliri singa buli muntu abeera atuuka munne bwe kityo bwe kiri kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo gy'onaaba ombuuzizza WhatsApp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugende maaso no jeegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.